Ku saa 12:00 abapoliisi bano bazinze amaka ga Idrisa Kowa nga baagala asooka atangaze ku myaka gy'omwana yabadde agenda okufumbirwa. Poliisi yabadde efunye amawulire nti omwana ono Amina Kakayire tannaweza myaka 18. Maama w'omuwala wamu ne taata we baavuddeyo ne baleeta ebiwandiiko ebikwatagana n'obuzaale bw'omwana ono nga biraganga bw'ali omukulu. N'omwana yabadde awera nti tewali agenda kumulemesa kufumbirwa musajja we. N'obakola batya nteeka okugenda leero okufumbirwa n'obakola batya teri kiŋŋaana kugenda. Omwana namuzaala 92 ne bansaba ekipalati kye ne mbawa. Omwana ono namuzaala 1992 era abadde asoma kati obusente ne bumbula. Bahise ne muto w'omugole naye nakakasa ekintu kye kimu. Bwetyo poliisi nekkiriza okugenda maaso n'omukolo. Sanze emyaka 42 so tukkiriza bagende mu maaso n'embaga yaabwe y'okuwasa. Poliisi olwasimbudde maama w'omuwala wamu n'abatuuze batandise okuzina nga bwe balangira abantu nga bwe batabaagaliza. Omugole omusajja Amza Kiwanuka n'abantu babadde batambulira ku loole olwawulidde nti babakkiriza okugenda maaso n'embaga yaabwe ne babuuka ku mmotoka ne batandika okucacyanca. Eyo nnugu yaabwe bagenza okiraba nga mbasinze kuba omuwala bagezaako muvuganya ne mba nga mbasinze ebisanyirizo tebalina. NTV yagenze okuva mu kifo kino ng'embaga egenda maaso era nga n'abantu bali mu ssanyu lya nsusso.